Ate olunaku olwalira ba badminton bawereddwa ebikopo 32 bagenda okukozesa mu kuvuganya okutali kumu nga bawereddwa banaffe aba Mandela Group of Company. Abaddukanya omuzannyo gwa badminton mu ggwanga bakubiddwa enkata aba Mandela Group of Companies n'ebikopo 30 ebigenda okuweebwa abawanguzi b'empaka eza All Africa Senior Badminton Championship ez'okugibwa kakawuwo ng'ennaku z'omwezi 21 okutuusa nga 28 omwezi ogw'ekkumi. Uganda yakukyaza amawanga 16 ga Africa nga muno mwe muli n'abasinga okuzanya badminton mu Africa okuli Nigeria ne Egypt abakikira Africa mu za Olympics owa 2020 eyayindira ettokyo gye buvuddeko. Akulira omuzannyo gwa badminton mu ggwanga Anet Nakamya asiimye abavujjiriza ababakwasirizaako era n'aweera nti ttiimu Uganda egenda kukola ekimala okuteekawo okuvuganya. Nze nga president wa badminton njagala okutwala omukisa guno okwebaza abakulu abakulira kampani eno eya Mandela Group of Companies. Tweyanziza nnyo tweyanzeege, si guno omulundi gwe gusoose, bakolaganye naffe emirundi mingi. Nze njagamba tuli ready. Ebintu bye tulina okukola tubimanyi, checklist bagituwa ne tutandika okuba nti twetegeka, kyova olaba nti ne ba Mandela bavuddeyo ne batwegattako. Herbert Bashasha ku Mandela Group of Companies beeyamye okwongera okuvujjirira omuzannyo gwa badminton mu ggwanga. Tukikoze naye si ekikulu ennyo, bino ebikopo byemulayo bye tuwadde, uniforms ze tuwadde, si ekikulu ennyo. Kye twagala ennyo nga City Tires okulaba nti omuzannyo gwa badminton mu ggwanga gukulaakulana ate buli omu asobole okuguzanya. Bakapiteeni ba ttiimu y'eggwanga ababiri Gladys Mbabazi ne Brian Kasirye bagamba empaka zino za kubayamba okuŋŋaanya obubonero obunaabayisaawo okwesogeza Commonwealth omwaka ogujja. Saa zino ni namba 8 naye embeera nzanya ne performinga bulungi kiba kitegeeza ngenda kuba nga nyambuka as individually, nja kubanga points zange zeeyongera nga ne rank yange bweyeyongera okuba bulungi kubanga dream yange saa zino tunulira Paris 2024 Olympics. Empaka zitegeeza kinene nnyo kubanga ziriko points zetusobola okuqualifyinga ku Commonwealth Games ezigenda obeerayo omwaka ogujja mu July Birmingham. Confederation of Africa Badminton Association yalonda Uganda okutegeka empaka zino oluvannyuma lwa South Africa eyalina okuzitegeka okugoyebwa ennyo ekirwadde kya COVID-19. Empaka za Africa ezaasembayo zaaliwo mu 2019 nga zaali mu Port Harcourt e Nigeria.